Situka. Obwedda wendi tofaayo. Atubaddemu. Baganda bange mwenna mwenna mwebale butapowa, mwebale kulemerako. Tuwuliziganye, tuwuliziganye, musiriikirireko nsobole okwogera nammwe nga mumpulira. N'abali eno emabega wange nammwe musirikeeko nsobole okwogera nga mumpulira. Akaseera ke tulimu si ka bulijjo baganda bange. Munansonyiwa sobola kutunula bulungi kubalaba naye mbalengera nga muli bangi nnyo wano. Bano abatiitiizi tuyidde pepper spray mu maaso ne batukolako n'ebikolobero bingi nnyo. Tuliziganye engalo zange muziraba, muziraba bwe zifaanana. Bwe batuyingiza mu kimotoka ekyo ne banfuuyira pepper spray nga sikyasobola kulaba. Noono omulenzi ne bamufuuyira pepper spray ne banyigira omutwe wansi ne banyola omukono. Sempulidde nga epaasi eyokya, mpulidde nga ekyuma ekyokya, mpulidde nga ekintu kyonna, simanyi kintuuseeko naye ndi mulamu. Era bwe mba nkyali mulamu njagenda mu maaso nga mbabuulira ekituufu. Olunaku lwaleero, olunaku lwaleero olunaku lwe twalindirira okuva edda n'edda. Bagezaako okunzitira mu Arua ne bigaana, ne bagezaako okukozesa abamu ku bannaffe okugamba nti sina bipapula byewandiisa kwesimbawo kwa pulezidenti ne bigaana, ne bagezaako n'okukozesa Mwami Kibalama nabo bwe bakozesa okuggyawo ekibiina kya NUP ne bigaana, ne balumba ofiisi yaffe ne bawamba emikono egisukka mu bukadde nga baagala kutulemesa kwesimbawo ne bigaana. Olunaku lwaleero njagala mulutwale nga lukulu mu bulamu bwaffe naddala mu abavubuka. Tuliziganye bwe guba muzannyo gwa bikonde, kati tuyingidde mu ringi. Ate tetugenda kufuluma paka nga tumaze okuwangula. Olunaku lwaleero mwenna mwenna ababadde balinda firimbi, kati firimbi evuze. Olunaku lwaleero mwenna mwenna ababadde balinda ekigambo kyange, ekigambo kyange mukifunye mwenna. Njagala mumanye nti olunaku olw'eggulo Museveni yazizaayo obuyinza bwa Bannayuganda eri Bannayuganda. Njagala mumanye nti olunaku lwaleero kati ffenna tuli bakandideeti. Njagala mumanye nti kati obuyinza buli mu ngalo zammwe ttaano mwe Bannayuganda. Kaakati kiri gye muli obuyinza buno okubutwala mwe nga Bannayuganda mu bukwase omuntu gwe mwesiga, oba muli baddembe okukkiriza muddemu mufuuke abaddu mu nsi eyammwe. Tuwuliziganye, mwatulabye nga tugenda ku makya nga tunyumye nga tuli mu mirembe nga tetulina buzibu bwonna, naye kati mulaba esuuti zetwasembereyo edimutu mulaba bwafaanana. Joel Ssenyonyi mumulaba bwafaanana. Ne bannaffe tuliziganye, ne bannaffe bangi nnyo bali mu malwaliro. Tuliziganye. People power. Our power. People power. Mwami Byabakama, Mwami Byabakama akulira akakiiko k'ebyokulonda, olunaku lwajjo talina kyeyayogedde. Museveni ne bakandideti abalala bagenze n'abawagizi baabwe ne baddayo n'abawagizi baabwe, era batuukidde mu mikolo kutongoza manifesto zaabwe. Tuli ffenna, naye nze olumaze okwewandiisa bampambidde awo wenyini. Empologoma y'emagere ajja kufa. Oli w'amaanyi. Abakuli akakiiko k'ebyokulonda tebalina kye bagambye. Be babalonda. Abapoliisi be bayita aba security be bagambye nti bampadde security. Tebalina kye bakoze. Njagala tubeere bampisa bakyali. Tulina obuvunaanyizibwa okulaga bano abantu nti tetuli bayaaye. Tulina obuvunaanyizibwa okulaga bano abantu nti tuli baddembe. Nnyo. Bavubuka bannange, ensi yonna yonna yonna, si Afrika yokka, naye ensi yonna yonna etunuulidde Uganda. Tuliziganye. Twali tusobola okubakunga ne mukasuka amayinja ne mukola effujjo, naye tetwakikola kuba omugigi gwaffe gwa njawulo. Njagala bagende mu maaso nga babalaga ensi yonna nti be bamenyi b'amateeka era be batemu. Kakati njagala tuwuliziganye. Abapoliisi be bagambye nti be bampadde nga abasecurity be bennyini be bakubye emotoka yange ne bajasa ne batusikayo. Ettiimu eyo emu nga bakulima omwami oyo gwe bayita Aguma. Oyo omwami gwe muzze mulaba atulugunya abantu gwe bayita Aguma. Oyo mwami Aguma yakulembedde ttiimu enfuuyidde kamulali maaso, be bakulembedde ttiimu etukozeeko ebikolobero byonna. So ndowooza mwenna mwenna mulaba akakiiko k'ebyokulonda n'amagye gwe kakolera, naye nyina essanyu obategeeza nti Uganda yammwe, ate tuli bangi nnyo.